chamanyi omulungi we nawe neyo 10 na ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishide kale a nisha kutumide ko awe Kenya Nairobi kosane chiwalabye Jamil nawe uliside zawe Somalia uliawo chikwasa ganya mwe bale ku magwanga mu byansi wa lero ajukira twasembayo okubalaga mu episode za fezile za gwa nga mchala Alice achekaliza mu mwana we mbutufu nga bekobana okumubbira ddala nga gamanze sina kye nakola abana yabagobe waka endagaano tajina kugamanga bira omubanga nonno tugenda kubanga tukulaga ebisingawo kwebyo leero era byogenda okulaba gye byaggweera kale ku 0 0 m 9 8 5 2 gwe nanko wacheyo ngotusiza okudde Uganda sindika message kwe namba obakubako otugambe nti banange nze njagala kudda Uganda naye wendu kwa kukisawe nkoze ntya mbeera wala tujja patukwasaganya tukutambuze paka yona yona gyonaabolaga ofeno ya kisera buseera era mujettanire mujijumbule mwebale mwena mwena abankubiddeko ku masimu era ndowooza services watandise okuzikola ekyo mukimanyi kale bo Awaros Constructions Uganda Limited ku 0788871095 joino kubako mwatu nitukuzimira ennyumba y'ebiroto byo ojja kuboyogera nange direct tukwasaganye ne ba engineer bange nange ku site njya bedera ddala tukole emirimu ekyo tusobole bange gwanga tuyitwala maaso tukulaakulanye kale nga bulijjo nze mbaako n'abantu abamu be ntumira waneeno ng'atandika show zange nsooka ne ntumira Anisha Polinex Mutua Alice Sara Bira Kalo Wasemba Pamera Olishaba Doreen Nandera Teopista oba Topista Victoria Mulindwa Nimo NJMK Kosane Nakanjako Betty Mutesi Saidat Sheila Powers Bira Aliet Boda JSJ Akosane Fa Aisha ne Ali Ahmed Madina Kale kansembeyo no nuwe murungi Fiona webale kulaba katugende direct mu show ya fe ya lero tova Mama una mga sende teziwera kamuwameka Sibu nchitobe chari? Elawe chari. Kati bibi yao. Njawo bia uli yako. Kati. Na ziso wala. Wakili kampuwe ni tuwale. Njakuwa yoku sendikake ni tuwale itani. Mama. Nji. Sante zina marezo. Hati kwa mwezi malomo. Asawa inacho isi ndi nisede wa zizi. Na kumani. Kasanze zina kuwa deke jena. Nana jine ndalisika inga zine yambi. Sakona inaona wala venda bidira. Hey mama neyanzi sa. Kalis. Nero waba zukuru. Nenja zikusindikira usindikize kusimu. Mama. Yango labi wakana vude yobu vinadusa yobu dusi. Ngechi kudusa yo chechachi. Bana basuze enjala. Nagamba ndeka kubera nga muntu ataina mikono ata mulema. Njagala okwate bakuyitira omuli mtu gwa portal gendo okole. Mwechiriko che muli ko mwagala mukole ni mwejaga ja maridadi. Ngato ina je wagenda. Tugasoma. Bundaki wagala ja maridadi. Wali bado gato haba ngambi ukita aloge no kunona amasi kangere no neye bibi. Bude chiko ya gala kubanga goba kore la kore lisi. Uweranga atalinda mikono ju. Anti mama. Yes. Kalisoke tuve kwebio. Hey. Soke tuve kubazi zukuru. Bibi unanja kubikola. Anti mkugandye. Katicho gendo kula. Nenda kuweze mtuwa lechi. Etano. Etano. Osobro kula kaka unga. Oguluwa mkene. Oguleko ne namanda. Oguleko ne vijanja. Mso wabana basoro kuwanga bali ya. Hey mame wana abidi ya. Mwachite babidi ya. Wana angati bali ya mkene bali mbazi. Unga mwachite. Bili singa no kuzimu mbili mkwana watu. Wewe wanika wagula tito inasini. Usama asani. Katituko zetu tia. Mama kiki chicho choka chegambi. Kika sente kobo njiza. Hati chicho chicho kuka mizemi ya nukwezo. Izemu hava anecho chela soro kule. Baso lo kule mangate bafo. Hale mama. Kanka kuminki lise. Kale si. Bama izo musabe mitu wala abidi. Na mugamba. Inti muna ange. Mama. Simanya mida jitugena mugamba. Na yaka sente. Chino chino. Mama naka ananyo. Eroru vanyuma. Ya mugamba atakena ze musindikila kusimu.
Mama okimanyi nti sente nga zasindikira muganda wo zizo mama nze kusente za muganda wange ono sente kya so ziyakuwanga ziyampanga naye hey. Okusinzira ku byonna yes. Engeri sente gye zitaliiwo hey. Lwaki omwana oyo hey. Tumuwangangusa mwana wo otandise n'ebintu ng'ebyo omwana wange gwe nzaalira komuwangangusa Mama, hey, that's like a silly was so. And then I didn't mean a plan again, Gambian. Jack, can't you know? I can't to Gambia. No, so look at all. So, what was the sort of sentence on one? I want to go whatever. Since I've told you, get a man. Can't I look at a Kali? Jay Kali, and so look up to Alaco, Jay Kali. What can't talk on a canoe is up to look after the names of Santa Check Gamba, Mamma, and two. What is the city now? But right now, yes, I go Gambia. Akantu kebampa kenda gama ni watata wa mjie kari njia kenda tukatunde na kuwa mwono nyaba kuzi tisoblo kubanga usasua sete zo mwana watu wani koze chitojo check gama nenga kwa sindikira sente mwana murenzi asoblo kugena na kule minimu je mkata wakula mwono mche maganda angenza wena vile inu yali anga boda karatikati saa wenu simanyi kurunji biyako kwa yanga mie mtachako Nawe ngomu. Nawe ngomu ntu. O bado tino mwa kusenti. Bade mwa. Katika akati. Muna ange. Kati inga wanenu. Mkulaga. Unako uradeko. Muganda uke njini kenyini. Yajja nechitesu. Nechitesu cho. Yumanyi chitesu cho yajja nacho. Nida. Yagama mama u. Nti mama. Omwano yu wachi soboka. Tumosuri ndawe. Wanji? Oizo roza nimba. Uwe ulideku. Isi netumu jawa. Obani kukunze na awe. Omu nafuna kukwa accident. Netufuna chunga tumu. Mwana wange chunga sija chisobola. Sija chisobola. Kwa mama. Akasenta katoma anatero kuda. Anti nagambi che nagamba chiliche nasoko kugama. Nekuka tunda akantu kwa fikali. Kali, wenja kutujia kena yonga kulage unji, ulamenti ya watu vampa wewali. Usoblo kwa wangu utunda huo. Nihema sente, mbezi kwasa anza sikuwe. Mwaku senzi na kantu mama anza sikala wa watene sente, sizila wa wana atila yonga. Mze kugami wekali nzenyi loo kwa kafu. Bobo ya katukende ne mbaga, anda wangu wajia kuhu ulira nchi, mama wa mwaka kantu wekati. Nafe ne batu kwa wekati. Ati mama, looza kuche gambi. Echo kola chitia. Echo, uwa wangu samu. Echo mbukame sija kuchikola, echo kafuwe, sija chisobola. Mama utakole. Omwano wange gweza nanzi na mumuko zisebi pitalizi. Oba sente ze yampa. Eza sente ze yampa. Nsobola kubanga mkule chintongo echo. Mtia, techisoboka. Weweze kwecho kwa. Techijia kusoboka. Zingenze. Techijia kusoboka. Techijia kusoboka. Nga mga manti, bakusule chi? Ndaru. Ochabu sabuza. Gogwe daru, bogwe daru, ibi ntubabituwali. Wechiba secho, na mga manjaga laulize waneno burunji nyo. Na mga amba, inti, wechiba chisubuka, bakupangi na abatemu, bakute. Mba yeso, nga washiba nange, wanyamba. Ati checho, wa mugamba bakupangira abate mbakolechi. Banzite. Oba sikuta bakurumye, bakujanjabe, ensobi bagambe nti no, siende zo za gwera umbuchi. Yisunga wa shuwa mma, nakubile simu ni bangamba. Nakubile simu eyo, na yao tetuna batu ukao. Njagala soka kulaga. Unamu wabule echo, mama unga alimua kubu zade, na mga muna ndi tusua kula nso, chintu chifara na chitia. Bwechitio. Ochoa bulungi nyo. Kati nono. Kati. Ngechisa chiseo. Echiru chena lina gano kola. Bwe. Noja nochikola chi. Nochikola. Watuke wake wanyoko. Obo wa mama o. Watuko wa mama o. Laba angotuka. Banange mama. Nasa nso kusanga mama. Banange mama. Mama shingori mwinyo.
Munnange essanyu lyempulira nga nkulabyeko. Kuli essanyu lingi nnyo. Munnange kuliko ebbaati. Essanyu nyumba nnyina lingi nnyo. Oba badde watya? Walungi. Walungi? Katonda eteddeyo kaki? Eri muno musawo. Naye gwe bw'oba ojja totubuulira naku nti ogenda kujja kubanga n'emmere sinakirina ke nakutegekedde sitegese wadde n'akamu kati tugenda kukola tutya mu byendya saabitegeeza oba abitegeezako mwannyoko naye nze saabitegeera alabika ate mwannyoko teyaŋŋamba abaana nali nagambako emabegeyo wenakubirako wenakutegeezako nti bali wa muganda wange mukulu wange engeri gye baayikolanga ennyo eddalu wano ate omanyi n'ennaku zino obulwadde buli mu nsi muno bungi nnyo ne bakaka babeereko eyo gye batatalikatalika ndaba byonna wajja n'ebbaagayo n'akasawo ka katono n'otuuka n'obeera waali naye ate ekisinga okwewunyisa byonna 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 maama wo teyali musanyufu naye akasente kubadde ompeereza konnanga akasindika nga nkabawa basobole okufuna ekyokulya naye n'oli si mukyala mubi mukyala muntu mulamu nnyo asobola okulabirira abaana asobola obbalabirira mu maama wo tomumanyi nga ayagala abaana naye maama gwe asinga nnyo abansala abaagala era nga tuseeyo balabika bulungi nate njagala gwe ababeera n'abaana bange era nga nsazeewo obeere n'abaana bange ng'omutima gujja kumbeera wamu naye n'oli muganda wange si mubi si mubi bannaaki kati bye ebyegundi biyimiridde bitya ebyaki ebyennyumba bamukaka mu kakkana mutumale okufuna ak'okulya n'okwokunywa nja kukubuulira ebigenda mu maaso maama kamala kyusa ku lugoye ensawo te gireke wano Mama, you're sorry, Mama. I'm not going to tell you. What's it all about? You're sorry, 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 byonna yabikola nagamba n'ekyemisana naagaana okikuwa nagamba kimu ye saawu sigaala gwe ngolowooza oba asaaga wali omanyi asaaga nali manyi asaaga byali siriyasi n'omugamba ne ku nnyumba n'agamba nti omulangira teyakusanyukira n'ekimu naye munnange nga omanyi ab'enganda njagala weetegereze wano maama wo omulaba byonna mbiraba yakubira muganda we essimu Munge munnange omanyi nti byatuwunyedde dda mwannyoko yakomyewo jangu uko wano sobola obyogeramu mwannyoko yakomyewo jangu tuyogeremu mangu nga tannajja akyaliko eribbalibbali jangu wano banaye mama wano nga wakyuka kuna akayumba kanyirira mutabani we n'amugamba nti gwe okomyewo tebamanyi kikya kukolera we nagendera mu kisenge okwambala yes okukyusa engoye tewamusanga nga alaga akukuta era bwekalina okubeera nange langi kasiringi kati olowooza olwokubanga oweereza kasente olowooza nti eritwalo nakozesa nga zizo era kyemmanyi ezo zaali zange maama tonnambira nnyo nange nsobola okwekolera sente ezange mbadde neekolera sente maama mbadde nsiima busiimi byobadde okola era okola ebintu bingi bannange awo kiraga nti sente we zibadde zigenda we ezaani maama ezizo maama nedda nkuwaana ola ennyumba erabika bulungi hati kukyoyogera kiri endaba onnangira maama olowooza nti sente ezo ze waweereza nga zenkozesa ku nnyumba yange munnange nange nnyinamu sola kulangira maama naye nze ngamba zange zezibadde ale n'owagenda ko ebweru eyo n'okola sente n'oleka bino byannyoko nebeera kuno bisirwalira kuno n'olema wadde n'okugamba nti wakiri okwateko ekimu okigambe nange nkisindike kisobole nakyo okufuna ku sente buddakika waliwo kyannyokwana buddakika kyo tekikola
Chagala kubanga chisabiriza busabiriza. Naira mama manyi sente zema dempereza era kasitosola kubanga te wamfunira ko chintu. Nga ate wazingamba za muwa. Nero tirenkanya mama sente zema dempereza. Wale umwambia za muwa baza kukola bibio. Kola byange naira tusabula zo muwa ko mama. Nga ate gwa ngamba za muwa era ngamba za kukolira bintu. Ate gwe bikwatagania we bibio ne bibi. Nne mama onyiridde. Eh. We bali. Onyirilo labika bulungi. Wende wende ro kuba. Labo wadoli ya bulungi. Era ndya bulungi. Bigurini sindia nene mira ko walinja kututanya kanyama ne tutana sukari ne kanywa banaye ne munange bereje nali muruli nga kasukari sikanywa ko era munange we bali genda kweru sala za mama ne tutete kanya mumbera yonna yonna nosobola kola ki okubanga ompaka sente ako kulia saja chanturugunya naye kasukari nafuna mama bagamba akogoba yakuwe ko naye nafuna namulaba kati mubyo Uyo. Omulaba? Ni naiva nnanga. Ye yensi. Nete wali manyi tindige ndebweru. Nena twakatabu akola babiri. Nenguwa kasende nawe no no yidiongereza. Ye mama. Kira ne mama muonga aluwa. Nge. Je jirie yu. Ewa ewa wache ne mukazi wacho. Naba. Aino mukazi. Eh. Aino mukazi naba na yoro za sorbala bidira. Buli dachi kamonge yetala wano bana buli wajjata yogera ko kirala kubuza asaba sente buli chaje asaba sente ne mama walabe komani yo ndoza ngowa mukuza obubi eje miyaka nabira nkati acha kusaba sente anti bagamba ndi azale chibya chiwongerera hey mama waluwe chisuka ne mama nabira nkati ucha musaba sente ino mukaza ino muchala yani badika tinga akula nga yekolera kati munanga atana agendo kubba nga nyino kumulabirira Anagira kubanga inaba zukuru nawo chimanya kuwakoma kwaba zukuru atena darabana ababa lenzi nikatoyamba nemba timama gomesi jo yamba de nakuweleza sendo gulengo yeziliko eh nimejanga manga agendele kumulembe kati atema kodobe baba kazi bungundi baba anajanga bansanga mu bitete inga janga jakola chebyo byagwa nawo chimanya tugena funa mpya mama byo byagwa Ogera funa yomulala. Nina funa mpya. Naye kati ngabo tujise kamalogero ko. Ye kakutekere agoru. Ye chikungamba atingene te gwe gwe no tegeke kati. Atani mama njaga kulya kumbere yo jofumbye. Eh, bozo waleke no mukoze uwe. Roko mukada weleza sendo roza ndini. Mama njaga kulya kuchinye we cha box ne mili nge. Sia, gena nawo tegeke mmere osobulo kubango olya. Mama, kati mama. Naye rabika kati ngere jo budde. Ozena kasente chokukola chikubulire. Tuoka sente ngende mfuna abawote batulete wana akamere. Nani zoro kuri aka special. Njala kumere yo mama. Mama misinge mire yo ofumba. Emere toke linyige lisibire muliyayi okuri e boxi. Ichinye mama chunya ka o mama. Tena kambe damunange geje otale kalo mukozi. Nawe gendo ke ogendo amatoka wagali wali mu store. Gendo osobulo gendo. Ati mama kati awobera mukozi mama zobide kati. Hadi munanga tenzo kokolera gumwana. Kati mama go mwana go wali badde onkolerera kati atawo komyo nange nali badde ndi akako nenga ha bana mwana wange nayi mama byange ngo biride sete zemba dance ndi ate sente kwe kuri echi ndi chofumbie nti kati mama nyaga mfumbire kuchicho bane mama made yonga ndiye bintu okutuko kulo kutuka o wani ali akufumbira made ze nali kufumbira nti mama ira made chimisinge banga de ne myaka ebiri nanga ti made misinge chicho ero ino kujja no mpu no fumbira no kabanange ati vuka mwana mutoto chimanye echo Engene ndi wampo bwe buli mwamba nnyine okwambala kati nafuka mwana mtu ila koyi nokunda bijira wali baddo da ugenda wali nawo nosobola kulango yiye choku lena ngene tula ko ne nga boss nenga ha mwana anga komi wasobola kumfumbira ko lyo ko kai mama kangene fume ne mama badde nkoye ndi muko naye kangene fumbe ato mwana abero omugenye wawe kale mama kangene fumbe ava wawo owulira nga gwobuzeemu ko katono bakukuta ebweru ne mutabani we okibulira bakukuta baddeeno bakukuta baddeeri nga obalaba naddeeno naddeeri nga bakukuta oluvannyuma lwa byonna bwani erije nasala ko nagenda kupanja sente ze kati tukuze tuki kama bwani gye nakugamba kenze ndaba yekola kuba sente tewali mwana wange nga kizibu wadde katugenda kukola tutya Tugenda kukola tutya. Kama kubaye kati yake kayetaga sente ze. Naye plani gye nakugamba ko zendaba yekola. Ani mpangide yabatyo. Nibatamutta ne abalaba muiba bakuba muise bubi. Bakuba wasinga okubanga walumizi bw'omubiri. Kumutwe. Kumutwe bamutte busi. Mutta kumanyaga kubi.
abanda bange kyekizibu gwaba bagamba okuba bakuba watiri awantu alumia naye nga siku muto kubanga omuntu bajjamu kubafiira awo omwana we maama kati plani gyensazeho okukola oli ayagala sente ze kati ajje ayagala sente ajja zikubuuza nga sente tewali olowooza omwana oyo takuswazeswaze mu bantu wano erinnya n'ofuuka erinnya ebikukya ate ng'obadde muntu mukyala mulungi ku kyalo muntu mulamu uwulidde naye munnange ekigambo ky'okutaagwa kati ono bagamba ne bakubya ku muntu wanga ate bamutte maama bajja kuba abantu abasaanasaana banajjanjaba kubeera tujja kuba tukoze tya abeefe tukapanze kati oba nange banaakubiramu nekiraga nti fenna baatukubankuba ne basobola okuba nga kola kine nange nenumizibwa ne basalawo ekiteeso kitya kibi bakuleetere ababbi bayingire maama wo bamukubeyo empimeka gwe bakubire ddala oba ogenda mukoma ogende bagambe nti sente zonna zonna baazikozesezza okujjanjaba endala baazibbye mu nnyumba era maama kye balina okukola ene naye balina okukubamu era awasaanidde abantu abatonotono maama nze epulaani gye ndaba kyesuubira okuzzaako kubaleeta tulina kikola leero kubanga zisente ezo tandika zikusaba leero tyakigambyeko ku kyabaana ekyabaana yakimbuusiza nange nemugamba eyakambuwadde yabadde takambuwadde nnyo naye ngaalina bwayogera obuntuntu ngaalaga nti abaana oli gye nabawa takola tamwekakasa ye yali abawadde gwe kati yatandise kulaga ku sente zo zibama ge magezi genkuwa genda kukola tutya mutabani noma kati ye pulaani eddako beera mugumu kubanga bino ebintu bingi nnyo nnyo byokyalina okulaba tukyagendera ddala mu maaso ku 07096682 tuba tukomyawo wano Uganda mu disitulikiti gy'olagamu ofa mugijumbire kale ntumira Yones Asa Sharon Road Ekosa ne Pride Des Solifia Uganda Rose Kabahuma ne Keira Katz Sean Ivan Kembabazi Vivian mwenda mwenda mbagala nnyo kalusikana mu kitundu kyaffe ekigira kinene.